amanyi nidoboozi nze muwangu muhammad kateere wano LTV program changing life changing life program eno ekyusa obulamu bw'abantu mu mbeera yonna bw'oba oli eyo ng'oli mu mbeera embi program eno kyekolako changing life tukomyewo nate ew'omukadde ono gye twabalagako omubeera eyali mu mbeera embi ng'omukadde ali bubi naye tukomyewo ko tumucekingeko tulabe embeera gy'alimu kuba oli yali mu mbeera mbi omukadde mugyebaleko kati mukadde embeera kati oliko bulungi okuva lwetwajja embeera eyootya okuva ku mbeera eri gye walimu oyootya kati weewulira otya akamere obadde okyagaine naye nga embeera okulowooza nnyo okuli nali ndi weddalo yenyini gaakati omulabi wa kero TV agendi obadde ogamba otya era nkyayetaagulina nabona abandaba nyowona olina ndaba kyayetaagulinaera nsuubira onagenda nga ntereera mpona kulungi simanyike nakola sina bizinesi enyumba wokukula ekya kuba abanja kandikamukatagenda nsajja basubira kudda amambanja simanyike nsobola kukola bwanye kufuna akabizinesi okufuna akakiriakiriaaaera kati byensubira mu maaso okulika nobumere ade mukyamuatiyazza muwanvu eyazza kakati mukadde ekero TV eyazaike era obulamu bwange mwabwijja magombe mwanikira ddala emagombe okuba nali ndimalirimu kakati mukadde waliwo eyo muziba kisa omulabi waffe wa kero TV eya abeera eyo omu amerika yasobodde okukuwaayo obubaka buno aliyeyo omulabi waffe wa kero TV7 erakange gula eddagala lyamanyo nguleko omunyo nguleko amanda nguleko nebizigo mbadde nfaako nefuufu yenna yerongoose nkamaye balebane yani owebananga akikoze wa amerika amerika njiwulira wulira nkamaye bala mumpeera omukisa neyanziza maama musajja mukazi neyanziza taata wa amerika okumpeerezaako sente kange kafune kano era ngenda kuwa byonna badde bimbulako eddagala lyamanyi okazigo mbadde nkusiwuka omunnyo n'amanda tetugenda kulwawo twagala tukomekereza emboozi emu nga yenna aby eyo nga yesobola alina obuyambi mu mbeera yonna buli kimu kyayinza okuyamba mukadde omukadde ono oba oyina lugoye oba oyina kiki kyonna kyonna kyoyina kyonna kyosobola okugira okuba ku namba zaffe zino okuba ku namba zaffe zino mukadde eno namba ye uganda eri 07740299960 oba eno kashapu nga oyina obubaka bwonna bw'oyagala okuteeka ku kashapu eri +1 2 2 4 0 4 86 99 02 eri mumannya ga Musa Ssemakula twagala okubeebaza mwenna abali eyo
akasobodde okukola embeera yonna okukyusa obulamu bw'abantu mu mbeera yonna era nga mukadde agamba mukyusiza obulamu bwe naye aba alinayo obubaka bwonna yennamba ezo zembawadde ey'e Uganda yeeyo n'ey'ebweru kashaapu zeezo ziri mumannya ga Ssemakula Musa mwebale nnyo mwebalire ddala sigadde nze Muwambo Muhammad Katende mwebale nnyo mwebalire ddala.